Hello, gwe Beautiful Tom. Chai! Kyokka obwedda tokwata nga gwe tokimanyi nti eno waliyo Maleficent olutalo. Funke! Kyobuguddewo. Nze obwedda njagala kugamba nti maama ali phantom aswadde swadde yenayina ne yeesibira mu kisenge kati tayagala vaayo. Will you keep quiet? Yesibidde mu kisenge. Mu kisenge kuva ku makya yaswadde swadde wano waliwo olukazi lw'eryo emmanga mu lukoola lwamukubye bannange yakasetteke nga tezituuka. Akasuse round kick. Olukazi lwamuvasa okugulu ng'akasuka round kick gwe. Jesus is Lord! Ye nkugambye ampise mutaase nga owanze ne ŋŋaana bulijjo neepikiramu mbu ku kyalo tekuli amukuba. Omukazi oyo amanyi kungufu. Si kungufu yekka Tom, olukazi lukuba judo lumukubye palm fist temanyi ekyamuluma ne Naye waŋŋamba maama wo wa ttabu. Nkugambye nange yaŋŋamba round kick ye tebagivaamu naye bwe bagibase bwe nkonyodde. Why are you running? Why? Send me that pillar that you drink on. Nga weeraliikirira biki nno naawe oli ludde onnoonyanoonya, eh? Eno naawe weekulayiminga weesiruwaza gwe atakimanyi nti ngenda ku mukolo gwa Joyce Bassey. Joyce Bassey alina omukolo gulwadisimange. Nkugambye Joyce Bassey, Joyce Bassey muganda wa Kevo Cunti gaaye yoyo bambi agenda graduatinga bambi maaso awo. Naye ng'omumanyi oba oli mumwesibako omanyi nze nkumanyi omanyi saabenzi totudde oyinza n'obba onoonya w'otandikira seba amumanyi kati oli mu